grassroot football yejimu kubizanyo jyo gandi mtufu abana abato bavenu wansi nitujendula omuzanyi nga zipa ku national team doza mujuke bisera biri ebya Kampala Kids League katuloko junior league in fact junior team ya mkulu ligi kwa Mansour Kabugo akulira mpira gwa abana of course ye delegate achikira mpira ogwo abana kulaba delwa jo abana fabano amanyikidwa nga goal lead Foundation, of course, batongoza foundation yabwe. Oluvanyuma okubanga bava mu kusoka academy. Bano nabo neighbor bafuwa ne rongoja, ba neighbor bafe wa lubaga era bade bakola activity eno, akite kukama activation yeno eyo okukola foundation yabwe. Nga bava mu kitwalise soka academy kyokka okwongera okusomesa n'abazanyi. Abana bana abato okubasomesa ebintu ebirala eby'emikono ebyaki. Coach Daud, of course, Mugenyi Daud. Oba mugenyi David yabadde okubulunye nyo of course ye founder iwe chini chino of course ne ba leaders abenja ole nyo mu kitundu ba kansala abenja ole babadde okubayitidwa nga bagenya abakulu Mike Mutia ba Sulaiman of course ne yabadde okubulunye nyo kujjo kuongera okutanya ku nsonga foundation yeno nenga bonna kyebogiriramu gwe mulamu gwo kuongera okuzimba omupiira gw'abaana abato okuvena wansi kubanga at the end of the day omwana abeera ku street ni bajjane bamujjayo omwana abeera luddawa nagati yana ebyemizanyo nebibagatta so tuwali badde mpira gwokka naye n'okwongeramu okusoma ebyemikolo n'ebirala byonna byonna ababadde okwo bulungi nnyo wano makaga weerungujja ne batubuulira ku nsonga zonna lwaki batandise okwo foundation okuva ku soka academy kuba kibadde limited nnyo nga bajja okugambakoko mu mbeera eri so ekyabadde kijjobi nnyo olunaku olw'ejjo nga bongera tubuulira ku nsonga ezo ne kinsanyusa nnyo naddala ku mpira gw'abaana guno nti at the end of the day bobato gurumize wansi nkusima musingi mu sava kiba kizibu nnyonyonyo okuzimba omupiira ne national teams bazijja kulaking oba league zibazijja kulaking amajjo kategezaako mu mbeere so bakitwe kyatamudde bakansala abantu wadde kugamba buli omu natubulira enteekateeka olwokuya tugambye nti nze mbadde nkuba abaana bange ne kati kambale kendoza bazanye ebyemizannyo kugamba embeera yabadde okobulungi nnyo nakola ejjo ekyendoza nti nno mpiira ogwo nabalaba bavayo kube mu tyo technical foundation university oba soccer academies emuveyo omupiira guzimbibwe mu ngeri emu bwenda so bukyabadde kijjo binyewa nerungujja nga bakulu abo bongera okuttanya ku nsonga nafunyako ku Mike oba Sulaiman Mutyaba ye Sulaiman Mutyaba yatukakasiza naga kyadde kiri nti neteekateeka n'engeri gye bazamu coach Daud mutufu ya njawulo agala mwebazanga agamba nti mutufu kusinza ku mbeera nga bayimiridde amwebaza olw'okuba nti nomutufu bangi bavuddeyo n'okwongera okuzimba omupiira gwe katumuuyemu katono nnyo Sulaiman Mutyaba nga agera okuttayo ku nsonga ejjuka abadde nnyo mu butaala obw'okuba nti yalwanirira nti omusambi oyo ow'enjawulo nti balina okusasulwa ssente zekufufando zembadde mumanyi sina egundi ezigenda maaso ezo so katumuuyemuko katono nga agera ku mupiira guno gw'abaana abato nga yeebaza coach Daudi muganda wange coach Daudi okuvaayo n'abanga asupportinga grassroot football ate n'okubeera nga abaana bano abayamba mu ngeri ez'enjawulo okuva ku training of trainings ne n'okubeera nga abayigiriza empisa n'okubeera nga abayambako mu kusoma so njagala okuba nga negatta kubanga ngatta eddoboozi lyange ku muganda wange coach Daudi okubeera nga tusaba bannayuganda mwena gye muli abasobola okubeera nga mwegatta mu projects zino ez'okuyamba abaana naddala nga bw'olaba Goal Lead Soccer Academy efuuse a foundation olunaku olwaleero anjala okuba omulanga nti bane ayina kyayina aveeyo ayambe foundation eno eyamuganda ya coach Daudi ate tulabe nga omupiira gw'abaana wansi kubanga bwe guba teguyambiddwa omupiira gw'abaana tetulina kye tusobola kulaba nga tufuna waggulu eno naddala ku ttiimu zaffe ez'eggwanga mu liigi so abaana bano emiti egikumiza ekibira ntwala omukisa guno okwebaza omwami Mugenyi Daudi olw'ekirooto kino kyeyaloota ku nsonga zino nkisaba okutegeeza abantu bonna naddada ffe ab'erubaga ffe tuli beesiimu nnyo era tulina essanyu lingi nnyo okufuna abantu nga bano okujja mu baana baffe ne babakumaakuma okutumbula ebitone byabwe mu bitundu byaffe bino ebya Lubaga North Constituency abavubuka bangi nnyo abatwala ebiseera byabwe by'eddembe nga ekintu ekirala abaana abato batandise okunywa enjaga nga bakyali bato naye omwana bw'aba agenda kutumbula talenti ye emutwale mu maaso guno gwe mukisa ogw'ettendo era nkubiriza abazadde mwenna ensonga eno mugitwale nga kikulu abaana mubakkirize batumbule ebitone byabwe bano abaana beba abasambi b'omupiira ab'enkya be bagenda okutumbula Uganda okugitwala ku ntikko okugitwala waggulu era nkubiriza abantu mwenna nti okulonchinga oba okutandikawo pulojekiti eno kiyamba ffe ng'eggwanga kiyamba ffe nga bannakampala era nenkubiriza buli muntu yenna
aino buyambi gwe aine kolero ngo sobola okujja okubasindikamu mwena mwena mujje muyimirirewo tutumbule ekitone ky'abaana bano bagende maaso. Okay, yembere yo bana bagene maso no kukula kula nye bitone byabwe yabadde main point wa kansala yabadde okawo abenja olubabadde okumanya bagenya bakulunga bagezako kutanya ku nsonga ezo kale anja kuduka okawo misinde ati tuyongere yo kati bwe gwanga mukarabao kapo ekyekike.